webale nyo gena maso nokubanga otwegattako nokutugoberera agange nze waso Emmanuel ngabuli jo kutusako a programs ntusinzira ku mukutu oga Trust Media Uganda no mukutu oga waso Emma YouTube channel kwetubera atutambula no musawo mukugo mtendeke Beaver Organic Access Building Dr. Yo omukugo award winning doctor twajifunye wike wedde mwachitegedde ke chonga chimayo People's Choice Award omukulu oyo kuzira omusanvu 52 nkaga abiri munya abiri musanvu geno musawa ina award yaba kujanjaba byonne bikuluma mwebuzeko at the same time ne brands shoppers Uganda eno nga camp duka tunzili yangoye engweza abana obugato bwa abana abizigo sabuni perfumes ebikosi babyo na ebive bweru UK brands za ebitogera ku bintu bya mother care so genda yo bagambe Christmas eno tugenda kwambala ne banafabo aba brand shoppers yogi kabalagala zero musanvu Zero msambu, zero msambu, zero msambu, munana mkaga, msambu nya, msambu, msambu. Kubida yunis, yogere kuna hii. Lero, in a very special way, tuze okubanga tu experiencing obulamu. Obula deba Silimu, obulamu okuja njaba Silimu. Emiaka, yetumaza ne Silimu iti divunyo, mkutukuze tuulida Silimu, up to now. Lero ndi waka ewafi, ewa mama wange, era wenchade, okusolo kubanga katono nyo. Tugende? Okay, mbade chaba gamanti, tuze wakawa mami wange, tuze kuogera kumbozi, ezi tukua takofi, era mami ya jakuba kuhulida. Mami wa kansala, kusonga za HIV na visigade, nisanyu sokula bako ma? Nange nisanyu sokusika. Haba tuwa nizo gamanti, adilu wa chomu tamani asanyu kila mama hui. Ya chiri. Uliota? Tiburu onchi. Ndisa gundu gugu soso chaza kuwa familia yanku YouTube. Chechitufu. Atenga soso kuchaza kuwa mama wangi. Oye ye njini. Uliota mami. Tiburu onchi. Buza kubantu. Haba ndava mwenana haba mpuliriza mbala msiza nyo. Okay. Mbala msiza nyo mlinyari ya mkama face Christo. Amina. Bagamba amanya. Amanya nachibuhu kateo za luango. Okay. Omchalo mutonzi webizigo. Ndi nkola bizigo. Okay. Akaziga akanyiriza olusune era ndozo okitegeere. Nolaba. Akamutabani okalaba. Na bagamba da. Ekibachimanyi. Ekizigo ebinyiriza abaana abakulu. Wetu kyo wetwete. Obagambe toli kansala. Ndi kansala. Okubyeddela miyaka gye 8. Ekituufu natandika miyaka gye 9 awo. Nembeera kansala oluvannyuma lw'okufiirwa omwami wange. Okay. Bulwadde bwa Silimu gye bwamutuusa waali wakulu. Okay. Ensonga muzudde bulungi nnyo. Mami wange afuuka kansala oluvannyuma lw'okufiirwa taata waffe. Bwe kiri. Wow. Akati wenjagala tutandikire emboozi kuba tukwatako ffe mbize naawe. Eya HIV. Eya HIV. Wategedde okubadde ku celebrate oluvannyuma buli lumu December tuba tukuzona kula Silimu. Kituufu. Njagala ombuulire. Silimu omaze emyaka emeka ng'omuwulira era Silimu yasooka yajja atya okusinza ku byafaayo byomumanyiiko. Silimu ntandika omuwulira myaka gy'8. Kandi mukyala mufumbo. Yes. Kaakati obulwadde obwo nga tubuulira buli Masaka ababbe asimanya mukene baakola biki ne kijjanga kitambula mpola mpola kitwali tutasuubira okukkana nga kiri waka wadde mwe mwali baana bato nnyo naye ekikulu kyali nti obulwadde bwali buluma ebiseera ebyo obulwadde bwa Silimu bwalumanga omuntu nga ne bw'aba afuluma afuluma byenda. Ebyenda byaffe bino? Ebyenda ne bifulumira ddala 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 nga atuukidde ddala ku point ey'okufa ng'afuluma ebyenda ng'akogga n'olabira ddala nga wano bw'oti ng'osobola n'okuyiwawo amazzi mukana akanyakana ako nga bayiwawo amazzi negerembekawo nnyo Silimu yaluma abantu Silimu ng'akwata naye ate ekyali ekizibu tetwasooka kumanyirawo nti yali Silimu wena koyogedde wali nti Abe Masaka mukene. Nwachi babalanga. Abe Masaka eyo simanyi eyo nga bagamba babba mukene ne balyoka bafuna obulwadde simi babujja Tanzania. Kwegamba ebintu bwe bityo byajjanga nga babiyoga. Babitanga ddogo. Dyali nga ddogo. Nga balowooza abantu babba mukene. Ne balyoka bafuna obulwadde obwo
nebutandika okutta nga bujja bwe bujja nga bukwata omwami nga bukwata omukyala abaana baasigalangawo bokka kuba tebukwatira mu byakulya bwakwatiranga bukwatira mu kwegatta n'olwaleero nsonga gy'ekisenge kaakati nga bamaama yalwalanga ne taata n'alwala abaana ne basigala bokka kati nekibeeranga baagambanga ddogo abantu ne batuuka n'okudduka ku byalo bo nga bamanyi nti ddogo naye mukama bwe yagenda nga awa abantu amagezi awo ne batandika okukitegeera nti ki Silimu kwegamba omusajja bwe yabuleetanga ewaka nga bukwata maama okusinga bali basajja basajja bwe baasinganga obutambuza kati nga busaasa nokuba bati bamanyi kikola kiddako tebamanyi kiddako tewaali ddagala ebiseera ebyo tewaali ddagala naye kati mu myaka gy'ekyenda nze wentandikira okutegeera kye bayita Silimu soko nze mukatutemebega omuntu wa Silimu myaka gy'ekinaana aba baasooka nga tugamba akongoka yenna soko nsigira ekifaanani enviiri ng'obuviiri bwengera ne buggwako ku mutwe yenna n'asigala magumba meereere nga tosobola na nga ne bw'omutunuulira bw'otyo omutya ng'alinganga skeleton gy'olaba oba yeetambula owulidde ng'enviiri zivuddeko yenna yenna omubiri gujjudde amabwa takyategeerekeka abamu nga tebasobola na kulya kwegamba nekibeera bwe kityo ng'abantu baatondokanga butondo singa bafa wow. Yeah. Kyatwalanga bbanga ky'omuntu okufa nga afunye Silimu tekiriiko bbanga kwegamba nze kyensuubira nti kyavangana ku musaayi gwo obunafu bw'omusaayi gwo oba obugumu bw'omusaayi gwo kubanga eriyo ne be bwamukwatanga n'awangaala nabo emyaka nga tannafa naye ng'akola gwa kusiiga busiizi n'asiiga nabw'agendako ono bw'agendako oli bw'asiiga owulidde kati oluvannyuma ennyo twamanyanga nti oba baalinga bakkaariya oba baalinga bakkaariya nga bagenda kwigaye nga asiiga naye ate oluusi ye nga tafa kati ate gwasiize yaakola ki yaafa kale obulwadde bwali bubi nnyo mu biseera ebyo abantu bangi baafa olina woogambidde gy'otandika okufuuka kansala oluvannyuma lw'okufa kwa taata waffe kyali kitya ntandika okufuuka kansala ng'omwami wange amaze okufa kati ne wabeerawo ekitongole bakiyita Plan Uganda ne kiryoka kijja mu kitundu kyaffe ekyekyekawempe kati ne batandika okugenda nga bakunganya waliwo omwami bamuyita Waswa Francis omwami oyo mwagala nnyo lwakuba kati simanyi oba yalagawa takyaliyekawempe omwami oyo yajjanga nga atuperereza kajja mu maka ago n'asooka ayogera naawe munnange ebiki biki biki tuyinayo olukuŋŋaana omusomo n'agenda ng'akuŋŋaanya bannamwandu mu kitundu ekyo ng'abakuŋŋaanya kati n'atukuŋŋaanya n'atutwala mu nvujjo nvujjo hoolo kitegeera ekyo bwe twazanyiranga emizannyo kati n'atuteeka omwo naleeta ab'ekitongole bakiyita Plan Uganda kati mu kawempe kyavaamu naye nga kyakola omulimu gw'amaanyi okukuŋŋaanya bannamwandu ffenna abaali mu bitundu ebyo kawempe 1 kawempe 2 kawempe eri Lugoba yonna ne batukuŋŋaanya ne batandika otuwa emisomo kati be ekigendererwa kyabwe kyali kyattukebera ate emisomo gye baategekanga gyalinga kwegambanga bakusikiriza kubaako biki kwalinga ebitafutafu wali obirabye olinnamwandu oludde okunywa kututa olinnamwandu oludde okulya kagati akasiige gwe kyali kiyitirivu kaakati nga batutwala mu nvujjo tugenda okutuuka eyo baatugamba nomukeera katukeera saawa bbiri twasanga emmeeza zijjudde migaati ebyokulya tutta buli kimu nga kiri wali nga batuwanga sooka tulya nga batutwala nga batandika otusomesa naye ng'ekyokukebera omusaayi tekiriimu kubanga twali tukitya nga buli omu atya ebiseera ebyo okukebera omusaayikakati we banakebera omusaayi ne bagamba nti okayina ng'omanya enkya kufa kati nga batukuŋŋaanya olw'eggulu bwe ng'ekyemisana
Chemisana bwe kyatukanga batuwe enkoko batuwa buli kimu bye tuludde okulyako. Olweggulo nga baleeta soda nga baleeta buli kimu twaddanga eka nga tusitudde keeki tusitudde emigati. Kumbe bo balina akatego. Tebateze. Batusomeseze wicheji. Wiche yokubiri ne babotole ekyamu. Mbuki. Kakati wiche eno. Twagala tulabe ku engeri okusinziira ku bye tubasomeseza obulwadde bwa Silimu engeri gye bukwata buli kimu twagala tulabe tukebere ku musaayi gwammwe. Watunula otya? Ye sikulimba. Omusaayi ogwasooka saagujjayo. Sajjayo musaayi. Omusaayi agenda mbaiza okuwaliza otisingolika. Najja anti kakati twasikirizibwanga buli lwe twanyukanga nga batuwaayo kasente. Nga mujja. Kati okutukebera omusaayi baakebera ne batukebera fenna ne batukebera ne bamala tukebera ne tugamba duli results tezaddirangawo nga kati. Nga bajja bakebera kati wayitewo wiiki ufune ki results. Wiiki eyo nga tugirya naye nga bwe tudda bali tugamba bannange tukole tutya tudduke tukole ekinti haa. Tewali buziba nti batusomeseza nga batugamba bw'oba omulwadde tujja kujjanjaba eddagala weeriri. Ngate naffe tukiwulira nti kati abalwadde bakola ki? Babawa eddagala ne babajjanjaba n'owangaala emyaka gye wandibaddewo. Ne tuguma kati olunaku lw'okuggyayo results bwe lwatuuka. Agenda okulaba twamala kulya kya misana awo nga batugamba kati olweggulo lwaleero tugenda bawa results. Nze nno munno. Aga katonda muguru na ita buwe ntisazi jayo. Ngodu kaliza utisizo. Oro kutenga kufawa. Na hati omwami wange mfaje ya famu. Ya lwala nyo. Na ya tebo ya lwala nyo. Atenga vechi kache tebachi kilizanti ya lisiri. Na ye kati okusinzira bwe twasoma. Yes. Ne kakasa. Tioli ya lichi. Silimu. Ya lisirimu. Kati nga bo baloza baamuloga era okukakana twaggukira musabo ekyasembera yo ddala twasibira musabo. Munyonyoke ensonga zino. Mayembe ne galyo kakutukwa bakiboko. Experience ya mayembe gwojina. Aha. Naye kati ebyo nanga biwedde nadduka ku olusaazi jjayo kati bannanga abamu ne bajjayo abamu nga bayina. Abamu kati bayina. Tinga na yera ne bwe nadduka. Ate jukira bali ba. Nere nkera bwe nakomawo. Bakoze kutukizako. Naguma. Ninga ati obo. Ai. Banazi janja. Ekyamazima nali manyi nti nina akabuka. Kye kyali kisookera ddala kubanga omwami wange enfaji yali ya faamu. Ulwadde engeri gye bwamuluma. Nga toyinza kuwona. Okay. Ne baba bakuwaana. Kati bwe bampa results. Baso kakubuza kati munange bana azula nti nno mwekali ogenda kola otya era tugenda kola otya ya njaguma no yenge yabiyengenge yenge njaguma eya bana bisawa bane mwachi gwako twachi gwako kinkomero yabyonna omusawo nangamba chana kibuka kya mukisa mulungi toyina kawuka nagamba chichi twachikiriza sirina kawuka. Nagamba nti lwaki ne mugamba nze nteeka okubanga nina akawuka. Ate kakati awo nze ne njagala mukakasi. Nze nina akawuka. Obiwakanya. Kijja kitya nze okuba nti sirina kawuka. Nangamba sirina kawuka. Nawulira essanyu. Otyo. Naye neŋŋaana naye ndowooza tebakebedde bulungi. Owakanya ebyabasawo. Nabiwakanyamuko okusinziira ku mbeera gye twalimu. Naye eky'omukisa omulungi ne bagamba bw'oba oyagala bwe wayitawo omwezi ng'oddayo ng'okola ki? Okebera. Olwo nze nnasookayo ne baddamu ne bankebera era ne baŋŋamba toyina kawuka. Anayi Katonda mulungi nnawulira essanyu. Naye kyampa amaanyi n'obuvumu kuba baatugamba bw'oba kati ng'ozze mu musomo guno nga toyina kawuka. Obanga oyina akawuka. Abayina akawuka tugenda kutandika ddagala. Abatayina mulabirire bannamu. Mubeere nga mukola ki? Mwebake yateeka. Kyampa omukisa. Ate ekirungi maama we yasomako. Nyo. Bagambe maama we yasera. Bamukisa agesitabo inamu ebyaddala. Kakati
bagenda otuwamu awo twasoma batuwaddemu awo interview nga ddaddala lwaki ya person mbusobola mangu ago ne batutwala ate ne batwongera otusomesa ku kino ekikuba ekigenda ekawaala awo webajirira ebyennyanja waliwo ekikuba awo waliwo nawo gundi nawo ne tubeerawo ne tusomerawo wiki namba ekyavaamu ne batusitula ne batuteera ddala ku ddwaliro tandika okusomesa abantu zino ensonga za family affairs nyina maama wange yennyini ku bench atunyonyola ku bulamu bwa Silimu ne HIV ye bwamaze ebbanga abajjanjaba okubalabirira n'okuba kansolinga bino nabyo kutuusibwa ku Beef Organic Access Building Dr. Mukugu mu kujjanjaba ssaako ne bannaffe aba brand shoppers Yugi abatunzi b'engoye ennungi ez'abaana n'abakyala n'obugatto n'ebisigadde tugenda maaso na mbozi about Silimu n'okukulana tugeza okuba ekifaanani n'okujja president yatugamba aga myaka emeka nga Silimu tumugyeyo 2-3 Biri asatu Silimu ate abeerenga avuddewo. Anyway, tasobola kuviirawo ddala. Naye abeerenga akenderedde ddala. Kati ffe bwe batujjayo ne bateeka ku ddwaliro ly'e Kawempe. Okay. Ekyamazima twakola omulimu. Nebaza Katonda nti nze ndi nasome mu Didi. Yes, music, dance and drama. Music, dance and drama. Ede nguliko wane wafe wesibuka. Kati kye nakola, nendeeta ekiteeso. Kuba bakama baffe baatutuusa. Ne batugamba. Ababa plani Uganda yes. Chichi chetusobola okola okulaba nti tusikiriza abantu babirenga bagye okeberwa Silimu no bagambo nawe nikirawo omukono ne bagamba kakati nze ndi nasoma music dance and drama mutuwe mutugulire uniform mutugulire ngoma nabyo ne bikole nze manyo kube ngoma embutu etandike twajanga nga ne bakati kye bakola ne bampuliriza ne bagula uniform ne bagula engoma buli kimu ne bakitugulira nenjiye nyimba eza Silimu nenjiye nyimba za Silimu twagamanga leero luno tuli ludda wanti tuli bwayise nga tugende bwayise nga tulaba awali ekyerereza nga tusitaginga ngengoma ebutuka abantu nga bakungana nga bamala okungana nga tutandika ennyimba bwe twamalanga ennyimba abakebera nga bakebera kati kakati twagala tukebere tulabeko tukebereko abagala okeberebwa ate mwabe bwe bajja 50 asatu nga gakkiriza nga gakola ki nga bakebera bwe tutyo bwe twagendanga nga tukikola naye era buli we twagendanga okukubira twajjanga mu abalwadde Kawempe najjula abalwadde ba Silimu mukawempe eddwaliro olwo ne bateekawo engeri y'okubeera nti nno bakebera kati ne twawulamu zones mulago bwayise 1 bwayise 2 mulago yani nalwewuba Kawempe 1 Kawempe 2 ne tutandika okukola kati ne tweyawulamu mu kyo ky'okubeera awamu ne tugamba abe mulago mugende mulago abeeno mugende fetwaleetanga emizannyo ne tukola emizannyo egya Silimu ne tuyimba ennyimba za Silimu abantu nga holo zijjula bwereere bayiga nga bayiga wenjagala tutandikire turning point so far awo oyingidde mu bwa counseling n'ebisigadde njagala nkubuuza ekibuuzo ebbanga ly'omaze ng'ojjanja abalwadde ba Silimu n'okuba budaabuda abantu babadde nga beyisa batya eri obulwadde olinga kasomokera nagamba n'okamutema nti okalina kyekiddirira abantu bangi beeraliikirira era ng'omuntu nga beeraliikirira ne bakaaba naye gwe nga kansala omuntu bw'omala omukansolinga nakkiriza ne bamukebera ne bakuwa results n'ozimutegeeza bw'akaaba sooka omuleka akaabe ekiruyi kikoleki fe bakansala tebatukkiriza kusirisa muntu omuleka omuleka ekiruyi bwe kikkakkana ng'omuzza ng'omugamba ng'otandika okumunnyonnyola bulungi ate ng'oddamu buto kuba osooka n'omukansolinga nga tebannamukebera ate n'omukansolinga nga bakoze gwenga kansala gw'okamutema ng'abasawo bamaze okuleeta results abakebera naye ng'era ogenda okumuggyako engalo oluvannyuma lw'okukaaba ng'akkiriza okukola ki okutandika eddagala
Feje chali nge chigendiri wa chafe. Kwa kaba maro kutia na kaba. Aha. Beda moko ngerobo isa jenje bukalu. Aha. Bwa maro kaba. Oso kano mnyonyula. Biche vinzo kufamu. Mm. Kati bwebi janga bivudemu. Kakati gweno kolachi. Notandiko kumuza. Mm. No mkansolinga. Bwaba kilizo kutandike dagala kuru naku. Mm. Ngomutuwa langa. Ngeria magana. Hii. Eri yoli na agana anti Silimu etegifu. Bagwanga chida bagana. Baganda. Bona teri gwanga. Kuba, bona. Kupenda baba inzo gana mama. Ah, tebiri iko kabira tata. Mm. Chikuwa muti mago. Aba munga bagana. Oli na agamba. Mm. Soko ndike. Maro kudayeka ngende nero wozi. Kati. Ebisele ebyo. Tetuwa ina nyosimu. Mm. Nti ono mujaka kanamba ke simu nti omujukize aha simu tezali yo nye bisere ebyo nga kati webiri na yenga era bwaba wa kumpimpi ofuba nogenda yo no mubudabuda nokola ki paka le bakirizanga okumanya twakola omulimu mukawe mpeka bajita kawempe division egatta mulago bwayise ne kawempe yonna bwayise yonna twakunganya abantu abasukka mu lunana olunana nga bona balwadde kati kye twakola nga bokirizo kukebera nga tukugatta mu kibiina kyaffe ngofuka memba kati naye nga ku nnamba yesinga obunene abasinga mbonna nga bachi nga balwadde okay nga balwadde kati kye twakola obutabaawula nga tuba gatta nokiriza nofuka memba notwe gattako abali bamanye ebyokuyimba kuzina biki groups nezitandika okwala mu bitundu hanti abe mulago bali wana abe kawempe bali wana tukola zi groups nene kambuze jibuze chira mwali walokede okede okumachano okebera omuntu katukambuze kale kubachala na abami bani abasinzo okubera abazibu okunyonyone songa nebagitegera Abasajja. Ate n'ekirala. Mu bantu abakeberebwa n'olwaleero luno bwe mba sirimbye. Abakazi be basinga obungi. Be basobola okujjumbira okeberebwa. Abasajja tebakijjumbira nnyo. Ate bani abasinza okuba abalwadde. Abasinza okuba abalwadde. Anti kakati fe tumanyi nti bakazi be balwadde kuba gwe muwendo gwe tulaba nti gwe munene. Be basinga okwekebeza. Ate naddala ekireetera abakyala okubeera nti yennamba esinga. Kati buli mukyala agenda okuzaala. Bamukebera. Bamukebera. Kati mbuuza. Mwali mukebede wali okebede ku bantu. Ne bakera ku makyo ino mugamba nti munnange oli mulwadde. Nadala nakuba kuba mukazi w'emigo. Gye bali. Naawe kawempe. Omwami yajjanga ne mukyala we. Gabaze kwekebeza naddala bana abagenda okufumbirigano. Kati abeekika bagamanga abantu baffe tusooka bakebera musaayi omugole abagole bajjanga ne baawukanira awo wanji abagole bagenda waliwo neyalekawo munne bajjira mu mmotoka ne bazuula nga omukyala alina akawuka ate omwami takola ki omwami yafuluma n'asimbula emmotoka omugole n'amulekawo. Omugoli yatunula atya? Ate yatunula atya. Era okaba bukabi. Ayo wadde ogenda okufumbirwa kulesa. Mwene muyola yola. Gwe gwaffe. So kuba ko instance kale abaka bino bya kisawo naye katukula abantu baffe. Moment kye kyanzo kwe unyisaga ne oyo gacho jingambe yo eyo omugoli yalekawo munne. Endala joyizo kunokola gambo dufeno yantabulira ddala. Wali wolumu. Omuvubuka. Kwegaulaba abavubuka bana abasiba enviiri tweda nnyo bayita abayayi fwe tubayita abayayi kati omuvubuka yajjanga muyayi nga mulasta kale katugaze asibye biviiri bigudde eri yajja n'akawala nga kali lubuto kana kawala nga myaka gyali 16 ne bajja ne tuba kansolingawo ngomwala afunye omuvubuka afunyisizza omuwala olubuto kati nga tumanyi ne bakeberwa kati mu kukeberwa omwana w'emyaka 16 nga alina akawuka omulasta nga ali katebule talina wadde akawuka omulasta yagira atya kati bannange ne bampita chairperson sokojje
bakutebwe bati results mu ngalo. Omuvubuka bamutya okumuga nti omuwala ayinaki. Ayinza okuwa omusawo ekikonde. Weebale nnyo. Kaana kato, myaka 16. Nengamba leero luno ne bampita ne mbitunulamu ne ngamba tukoze tutya. Kati nenguma ng'omuntu era omukulu. Nenguma nensooka mpita omuwala. Nensooka muzza ku bbali ne mugamba akati munnange. Ebivudde musaayi bino. Kuba nagamba last ono ne mugamba dde nsaba kusooka kwogera. Nenziza omuwala ebbali nga nange ntidde. Ne mugamba kijja kitya okubeera nti oyina akawuka ate nga munno tayina. Omuwala. Nasooka kumubuuza. Maama wo gyali. Ti maama yafa. Ate taata. Ti taata yafa. Kati munakyo sensi nakitegeera nti omwana ono balabika bazadde be bakola ki? Be bamusiiga akawuka. Ate era kyali kituufu. Abaana bangi abazaalibwa ng'ebiseera ebyo baali bangi. Abaana abazaalibwa nga balina akawuka. Kati omwana bwe nasooka saamugambako nti oba kijja kitya kati oluvannyuma ennyo ne mugamba naye kijja kitya okubeera nti tukusanze gwe ng'oyina akawuka naye ate nga munno takola ki tayina. Nagamba ne mugamba maama wo yafa bulwadde wategeera obulwadde bwatta maama wo nti jjajja yangamba nti yafa Silimu ne taata n'afa Silimu n'ensigala ne jjajja. Nzera mbadde ne jjajja okuva obuto bwange ne mugamba wali oyagaddeko ku musajja yenna n'agamba nedda oyo gwe nasookerako. Nti gwe wasookerako tikitegeeza n'akawuka wakajja ku bazadde bo. Obadde okimanyi nti nedda n'empita lasita. N'enguma n'empita lasita n'ennyanja ensonga. Manyi osooka n'omugamba nti kati bassebo ne bannyabo kakati. Ebintu bino bikomyewo tusuubira ebintu bibiri. Omubudaabuda n'omuga tusuubira ebintu bibiri okubeera ng'oyina akawuka oba okubeera nga toyina. Naye ate okubeera n'akawuka tekitegeeza nti kitegeeza nti bw'obeera ng'oyina akawuka tugenda kutandika okuba budaabuda n'okubawa eddagala. Tiye kati n'ennyanja ensonga lasita ne mugamba ne mugaana ye kirabise nga omwana ono. Nasooka ne mubuuza ebibuuzo bingi. Omulaasi ne mugamba omwana ono nga muto nnyo. Wamufuna otya? Naga jjajjawe mwana ye yakola ki? Mwana ye yakampa. Jjajjawe yakamu. Mwana jjajjawe ko ye yakampa. Jjajjawe ko ye yakampa ne mugamba jjajjawe ko nga kuwati omwana omuto bwati. Agamu ne jjajjawe ko ye yakampa. Ida yakampeera ddala kantu kange mbeera nako. Ne mugamba kaakati kati nga tufunye obuzibu ng'omwana ono alabika ayina obulwadde ate gwe toyina. Naga kiki? Ne mugamba kyekyo ssebo naye sandyagadde tukalambuke njagala tunnyonnyoke. Omwana ono ng'ambye taata we yafa ne maama we yafa. Ate nga bafu obulwadde bwa Silimu. Naga ye, mwana jjajja yandiiramu. Jjajja yamuliiramu. Nti omwana oyo era kwe kumumuwa nga talina ssente zikola ki? Zimuweerera. Mwana yali talwala lwala. Zimuweerera. Kati ate ye akaana nga yakaagala. Kati akasiima. N'obulwadde bwako bwonna. Bannange omwana omulenzi oli namusiima. Teyakaalaamuka. Abasawo omanyi gye baali abano bakansala bannange omanyi gye baali nga bali mu butuli balengera oba bampa ngumi oba bampa ki kweganga nange ndi ku bunkenke. Naye Mukama yali mulungi nnyo nasobola okunnyonnyola omuvubuka oli n'akitegeera era yanziramu n'angamba nti nnyabo nsawo nkubuulira ekintu ki kakana nze nakatandika mwana kantu kange binafsi. Bwe yayogera ndi mu community. Binafsi kange binafsi konze. Nagamba nze nakatandika kantu kange. Era ekizibu kyonna ekikatuukako. Nze. Konze kakati tukoze tutya? Twamunamuwa wa amagezi. N'atwala obuntu bwaffe. Obupiira
nagenda ne demo naye omuvubuka oli kye namwagala buli olunaku lwe twateekanga lwe baateekangako eri mugundi nti lwakudda ng'ateekwa okudda n'omuwala ng'amuwerekera n'amuleeta n'anywa eddagala n'amuzzaayo era yatuuka okuzaala yazaala omwana mulenzi n'omwana baamukebera ng'omwana taliiko buzibu teyafuna kawuka olw'okuba maama we yali amira bulungi ki eddagala kubanze namugamba omuwala ono muwe eddagala limujjukize mu ssaawa ze tugenda okugamba bw'onooba omuwe eddagala bulungi naawe kennyini akawuka tekajja kukola ki kukwata ekyo kyekimu ku kintu ekyantiisa mu bulamu bwange ne mpulira nga n'omutima gunkyekeera okuwa omuvubuka oli results naye ate n'abeera mwangu eriyo abantu abazze kati oyo yali omu abala nali najja nga bayitasuubira muntu okuba nakawuka ne beesanga akalina ne basigalawo bombi era nakati eriyo ba discordant couples bayitirivu kubanga ku malwaliro gonna abantu gye bakeberera akawuka ka Silimu gye bali katugeze ng'ekawaala ku ddwaliro eriyo olunaku nga lwaba discordant couples ayina omwami bw'aba ayina omukyala nga tayina omukyala ayina omwami tayina ne basigala mu bufumbo bwabwe ne babeera nga bagenda mu maaso n'obufumbo bwabwe ate era n'okuzaala ne basigala nga bazaala lumu wantwalako ku ddwaliro tujjukira bulungi nnyo n'ontuza mu baana twatula mu gurupu yemu n'abalwadde nga muli ebijuujulo ebinyirira bakikola batya kumira bulungi wala bitulira nga binsinga obulamu bamira bulungi eddagala nebo benkugamba ba discordant couples kumira bulungi kukwata budde eddagala lya Silimu tebalimira nga bw'oyagala eddagala lya Silimu oteekwa okubeera n'essaawa bw'osalawo tikati mira ku ssaawa nnya zibenya ate ng'olidde olya bulungi n'olyokoomira bw'osalawo nti mira ku ssaawa bbiri zibe bbiri n'olwekyo kasita bakwata ekyo kyokka kambuze ekibuuzo ani yaya pulogulaamu y'abalwadde n'abalwadde okwenoonya ku malwaliro pulogulaamu yajja etya ey'okubanga oli ajja ku ddoolo nga mulwadde n'anoonya mulwadde munne mu ddwaliro munda kwegamba era kyava mu basawo kubeera nti baakiraba nga obw'obeera ng'oli mulwadde ate bw'onoofuna omulwadde munno kijja kubeera nga kibayamba kuba musobola okuzaala abaana nga bo balamu kasa mbeera mwembi nga mutegeeraganyera nemmira eddagala okusinga lw'onoova wano n'ogenda ate n'okwana omuntu omulala atayina ki atayina kawuka ya bw'okwana omuntu atayina kawuka ojja kumusiiga kuba tamanyi ki kyoli naye kakati nze bwe naaba ninanga n'omulala alina nga ffembi tumira eddagala eddagala liri ddungi teritugaana kuzaala tujja kuzaala ate abaana baffe nga tebalina kawuka ekitegeeza abalwadde ababiri basozaala omwana talina kawuka essebo ekyo kikolebwa kitya ddaga nti babawa eddagala gavumenti ekoze ekisoboka okulaba nti abantu eddagala lingi era sisuubirayo lunaku n'olumu bukyanga tutandika kubeera mu kintu kino sirina lunaku wadde n'olumu omulwadde wa Silimu lwe yali azze n'agamba nti eddagala ku ddirisa teririyo baleka okuleeta eddagala lyonna eryo teribulayo byonna bibula ne bakuwandiikira ne bagagenda oligule naye eddagala lyakawuka ARVs tebazigula onoozigulawo tewali dduuka lya ARVs kizibu okujja ku ddwaliro ngoze kima ddagala ontagenda nalyo waakiri bakuwa erya wiikiemu ne bakugamba ogiroomirako ennaku zo ttaano okomewo lijja kuba liweeriri naye teri mulwadde ajja naamisinga kufuna ddagala li ekyo kyo gyekiri bw'otunuliramu gye tuvudde ne we tuli kati n'otuli abalwadde bozookolako ne bozojjanjaba HIV ne Silimu ensi ekyusa etya kwegamba okusinziira ebbanga lye mmaze nga ndi kansala HIV abalwadde ba AIDS baggwaamu
nyezo ganti aba silimu bagwamu ni abaina AIDS omuntu bwabera ne AIDS abera mukovu ngalabika nokulabika nga ne bwoba otambula mukubo osobologana sanze omulwadde wa silimu ekyo tekikyaliyo twasigaza abaina ki twasigaza abaina akawuka abeddembe abalamu abajimu abasanyufu akali abaina twasigaza abantu baina akawuka kale baina akawuka naye nga tebaina AIDS kyenyinza okugamba bagamba wotugira ganti gune na AIDS ngoli nga kumugo gwanda nga ne bobo abo tebakyaliyo gwe kati oyinza okutambula no nganti kati otambudde mukubo n'omulaba nti sobola tebakyalabika lwaki government etaddemu amaanyi mangi ekyo kyekikoze okulaba nti eddagala teriggwa mu malwaliro lwaki agambye nti omulwadde wa ogwo w'omusujja osobola okugenda ku malwaliro aga government n'otofuna mpeke nayo ono tasobola genda n'aviira ya waaki lyavaayo n'eryewiiki abantu abo botembe experience nze kabagana okumira eddagala n'agaana okumujjanjaba n'afuuka omuti omunene kasita ogaana era oba oyolekedde kufa kasita ogaana n'okola emputtu kuba nze nina omuwala yalinga sisita wange yajja awere kawaala ne bamukebera ne bamala omukebera ne bakizuula nti ayina akawuka nagezaako mukansolinga kuba kye nali nkansolinga nali nkitegeera nagezaako nnyo mukansolinga naye bambi n'agaana okumira eddagala manyi kye yaŋŋambanga nze wano empeke teyitawo empeke teyitawo nedda namugamba koona empeke eyo anywe waakiri ogiteeke mu mazzi waakiri giriire mu munwe gw'eryenvu waakiri kola engeri yonna yagaana nga ye agamba kimu teyitawo era yafa ku lw'empaka kasita ogaana okumira eddagala ofa naye kasita okkiriza okumira eddagala owangaala emyaka gyonna katonda gye yakutegekera okubeera ku nsi obudde buno kureeti abakulu n'abato bw'osinga okulisivinga ku ddwaliro gye mubeera eyo baani abasinga okubeera abalwadde kati batuga butambulira nnyo kati mubaliwa abaana era gye bali naye nga si bangi kubanga maama bwafuna olubuto bamuwa eddagala ne balwanyisa omwana n'azaalibwa omwana ono n'asobola okuzaalibwa nga talina akawuka maama bw'aba abitaddemu okugayaala omwana ono n'azaalibwa nga alina akawuka era omwana bakola ki batandikirawo from day one okumuwa eddagala nga bwe bamukebera maama bw'oba olina akawuka omwana olumuzaala ku lunaku lw'omuzadde bw'oti n'omusindika bamuwa eddagala omwana n'abeera ku ddagala okutuuka omwana bamuwa eddagala eryo omuyonsa bamuwa era kasita bakizuula nti omwana tayina nga bakugamba mujje ku ki mujje ku mabeere ng'omugjako nga naye alekeraawo eddagala bamukebera ne bamukebera obulamu ne butambula nga bugenda abantu approach kati ku silimu bamulaba batya bamulaba ng'omusujja gwa bulijjo abantu bangi kyemmanyi nze bwe mba ndaba abantu tebakyeraliikirira nnyo silimu si kye kintu omuntu kyaddaawo ne yeraliikirira tebakyeraliikirira ti oba silimu bikimu ky'ova olaba ate tajja kuwona mangu olw'ensonga nti abantu tebakyafaayo ati okufuna olubuto ate n'atatya kawuka sayansi oyo avaawa lwaki abantu batya nnyo okufuna olubuto okusinga kawuka anti kati olubuto lulabika olubuto lulabika mangu ate lujja n'obuvunaanyizibwa naye ate silimu talabika muntu abeera n'asirika naye ate kwega kino nkikubiriza abalwadde basirimu abalwadde abalina akawuka singa banaafuba okulaba singa buli muntu alina akawuka afuba okulaba nga amira eddagala mu butuufu bwalyo kuba omuntu amira obulungi eddagala tasiiga ng'olina akawuka n'omira bulungi eddagala tosiiga kati anyway nga wetuwunzika emboozi eno olwadde emboozi ebadde nnungi nnyo kati fe abaana bo fe n'abalala bonna kati z'omukubo nze ndi maama wa ggwanga era ndisenga kale kino kyonkubiriza abantu bonna
bambi tomala gagenda no muntu gwoto sose kwekebeza naye tekitwala kitwala olunaku lumu okugenda no muntu gwoyagala okubeera naye ne babakebera ate kati tekikyali malwaliro nti ga government goka buli wamu osobola okugenda ne bakukebera ate byabwerere ebiseera ebisinga ye ne bwe biba bya ssente temuwaayo bulamu bwamwe kufuna bulungi nyo mufube okulaba nti omuntu yenna gw'ogenda okubeera naye musooke mwekebeze kyekintu ekikulu kuba ne bwe nakuga nti mira eddagala kiki naye kusooka kwekebeza n'omuntu gw'owulira ng'oyaga ate tomala getwala ku buli muntu abaana bonna abavubuka n'abantu abakulu tusooke nga twekebeze so tulyoke tukole ki tugende eri omuntu gw'owulira mu mutima gwo nti omwagala awo bano bannaffe abaakwatibwa nabo bafuba okulaba nti bafuna bannaabwe abayina akawuka bafune bannaabwe bangi ate era weeri bubangi bw'omu ayina munne ono n'abeera ne munne ate nga mujja kuzaala ate nga mujja kuwangaala kuba lino eddagala bw'oba oliriko owangaala kyakwenyumirizaamu kikyogamba nti mu duvu emyaka nga 20 gye nkoledde omulimu gw'okujjanjaba abalwadde n'okubalabirira kyoyogerako nze sijjanjaba wabula mbadde kansala okubudaabuda ebbanga ddene naddala ku ddwaliro ly'ekawempe gye nasinga okukolera omulimu ogwo tugenze okuva ekawempe tudde ekawaala nga ekitongole kya pulaani ekyali kituteekamu amaanyi kinafuye nga kivudde ne mu kawempe nga kigenze kati fe olw'okuba twali bakozi baabwe baaleka basize ensigo kati baatusasulanga naye kati nga tebakyatusasula kati ne tusigala kubeera bavolontiya tekiŋŋaana kansolinga muntu yenna for free nga sikusabye wadde ekikumi ne bwe nkulaba bulabi awo ne mmanya nti ono yeetaaga kansoling nkikola ku lwange nga bwe nkyagala kuba sikyali mukozi wa gavumenti sikyali ki wabula nasigala ku lwange nga nze ng'omuntu Programu eno sirina muntu gwe nsosola nti gundi gwe njiweereza wabula njiweereza bannayuganda bonna ye n'abatali bannayuganda buli kiisi buli kiisi muntu ayina omusaayi ng'asobola okukwatibwa akawuka nkimuweereza buli buvunaanyizibwa bwo okwekuuma kubanga bw'oba togenze wa muntu ayina akawuka tekayitira mu ssenyiga nga bwe tulaba covid tekayitira mu bigambo tekayitira mu kintu kyonna kujjako kwekuuma na butejajamya ekwewa kitiibwa noonya omuntu musooke mwekebeze awo sirimu obulamu bujja kutambula ebadde famiry affair Wasso Emmanuel mbadde nnyumyako ne maama wange ebbanga tumaze nga jjanjabadde basirimu mubire bulungi mwerabe.